Enyumbali dala kujja Lord Mayor ukwago ja ukweneza honorable Semuju Honorable Munyagwa jangu yogere kuchiyayo Msajja ono honorable Munyagwa ono abadde mukwano nnyo okuba ku nsereko ne Kato ozaako Munyagwa ono Mayor Mathias walukago wechengera na utisensu kulaba Neanzanyo mukuru wange abe mchivi sebo Lord Mayor ababaka wa parliament abali wano mama wafe an nabana bafe nga bakulembeddwa mu Conrad ne bakungubazi banange mwenna amanya ge gonze Munyagwa mbaraka omugati gwa bata omugenzi yagenze okufa nga ndi ku University of Understanding ekigo naye njagala kuyita mbufunze kubanga ndi stressed mwaka nyina muka stress namanya Kato Lubwama nga ali mu DP nga nange nkyali wa DP ne samusemberera neziramu okubanga asemberera Kato Lubwama namusemberera tuli mu parliament bwenasemberera Kato Lubwama nenda omuntu kunze nga ali God sent nga Kato Lubwama akola byenjagala one nga tatwala bulamu siriasire Kato Lubwama nga tomusanga nga Yesu ye mitafu no Kato Lubwama nga ali humorous Kato Lubwama nga tayina nkwe nga ali dependable Kato Lubwama yogera na esawa zino ne mugenda enkeera w'omusanga kukyemwakanyiza ekyo ekintu mu bantu abayivu kibulamu nnyo Kato Lubwama ngekiri ku mutima akigamba Kato Lubwama nja kuyita mbufunze kubanga wale somere sijja kwogera mumanye ekyaguddeyo muwala wange bambi bategedde nti anko katafudde na feiti nga naserera mu kinabiro nakubawo omutwe nera ali mu ddwaliro erimu Kato Lubwama abadde tava wange naye kenzijukiramu ku yidi twali ku yidi nangamba Munyagwa omanyi ngenda kuddamu mbeere MP ne mugamba ate otya abalonzi obavumavuma mu akatonotono abakyo bagiraagira nangamba sigenda kuyita mbano balonzi bangi ngenda kuyita mbalema ne mugamba oli mulema nangamba nyina obukodi obu nja kubagamba amaaso gange gaale mala bwe banaagaana ekyamaaso mbagamba amatu amatu so, oye Kato Lubwama badde so humorous nze nga nsanyusa nga nze mwagala nnyo neera nze mbabuulira Kato Kato abadde muntu mulungi wakuba mpozi nga tomumanyi ekizibu kyabadde ayinamu ekitonotono nga ayinamu ku mpaka nga bw'akyalewo awambawo ajewo na mpaka nga zimulinga mpaka naddala nze buli ludda kikabadde anzijukiza nti ndi musiru Munyagwa oli musiru nimuka kati wemba ndi musiru wacho de wange nagamba nti Katonda yankuba omuggo n'ampa mukwano gwange omusiru sira so ye Kato Lubwama sagala ebimu mbitwale babadde ayogerako ye bwatyo Kato bw'abadde nze njagala okubategeeza bannaayo omuntu yenna agamba nti Kato Lubwama tabadde God fearing ugenda wenenye eri Katonda Kato Lubwama abadde God fearing naye nga ye ebintu ebimu ayina bw'abisakanyizaamu n'abisusa waliwo ennyumba eri ewaka ewuwe munzikirize njogereko nze nagendayo nenjagala okgenda for short call mba nkyama nagamba kwetuyiteyo wali amaanyi mangi deno nimugamba amaanyi naga tuzanyira wano tuzanyira oladdi oyinza n'okukubira wano ndetera ebizibu kati wenamukwata omulungi nga yatereka mu manya mbugo za jajja we manya Abubakari Serwalunyo manya yatereka mu manya engabo Serwalunyo yali mujungute bana bali n'embogo mbwe engabo ye yomu manya fumu liri yomu mbugo lunyo so Kato oba badde tumumanyi naye nga abanaddiini mbasaba tubassaamu ekitiibwa olumu mutwebuuzeeko abantu bano mwe mula abayina ffe abaabwe kituluma kansonsi bambi wansomesa amateeka oli wano Lord Mayor lukwago olimu n'amateeka omukuukutivu siriva kyagulanya ali awo kanso
kanso nsere kuwali yao mchimanyi principle ya natural justice ya ni very clear awudi arutara mpateni tusalira mtu musango nga tona uli iliza mkwa atako tuche justice with a shipping statement tatuke na musa vila uya ya kio yomu mana ito ndimu njivu andam ndimu njivu sangala kubali imba andam swano it na yetu sababu kumere runga wabamuzise kubanga when you attack him we shall attack you kubanga mtu wafe chituruma nze njaga lakuma washua mba saba mbasaba sijafuka mina mbasaba bambi katale seza deto katale seza deto nebaza honale mwamu yingo nebaza abalala katale seza deto wana itatukiriza wana waka toko ono neka meraze nina mchala wange kanso zaro wanga aliao fenga famire tukienda kulina mwenda kuunganya dusty wese tolinga tukende sinkane mami a mami an tulabenga fenga famire chiche tuini kwa hafe tupate kurozi nyo lechange sinza chita mavugo obachi obachi neanza nyoba nai neanza nge saba saja kabaka wangale nina wakere kagire kero Uganda tukendo teke kechimuli gendo teke kechimuli it is well it is well with my soul haba pitale ntumuli wamu jena mtuteke kechimuli chamwe haba pitale it is well